Yesu tumwebaza kubanga atuwadde omukisa munene nnyo okusigalawo nga tuli balamu. Era twagala okumwebaza kubanga atukkiriza okuyiga ekigambo kye. Twogera ku nsonga ekwatagana ku bufumbo nti zaabu. Newankubadde nga si kigambo kyangu kukyogera mu biseera nga bino. Newankubadde nga si kigambo kyangu kukyatula mu maaso g'abantu, kulembera obufumbo gye bulimu, kulembera amaka gye gatambulamu, kulembera abafumbo gye babeeramu, si kyangu nnyo, si kyangu nnyo ddala okugamba nti obufumbo zaabu. Omuto guno gwalondeddwa okusobola okutuyamba okuggyawo endowooza embi ku bufumbo. Abamu nga bagamba nti obufumbo geyeena. Abalanga bagamba obufumbo ntamu eri ku kyoto yeesira. Abalanga bagamba obufumbo kikolimo. Abalanga bagamba obufumbo kintu ekitagwanidde. Era abavubuka bangi babwewala. Abawala bangi babwesambye beekolera byabwe. Abavubuka bangi baabivaako kaakati baasigala kubeerera awo bwannamunigina. Bangi abaali babaddeko mu maka tebakyayagaana kuwulira kigambo maka. Abamu tebakyayagaana kuwulira agasomesaako. Kubanga experience ze balina mugo n'ebyo bye baayitamu n'abantu be baali nabo bibamala okutegeera nti amaka kirabika tekikyali zaabu, tekikyali kintu eky'okwenyumiririzaamu, tekikyali kintu eky'okuleeta essanyu, tekikyali kintu eky'okuleeta emirembe, tekikyali kintu eky'okuleeta enkyukakyuka n'enjawulo entuufu eri ey'amazima mu bulamu bw'omuntu. Naye twagambye nti obufumbo zaabu, marriage is gold. Nga bw'olaba omuwendo oguli mu zaabu, nga bw'olaba ensi yonna bwe yayaana okufuna zaabu, nga bw'olaba otayinza kumagaamaga n'olonda zaabu oba n'omusanga awantu. N'obufumbo kintu kya muwendo, n'obufumbo kintu kya kitiibwa, n'obufumbo kintu n'okutuusa olwaleero Katonda kyassaamu ekitiibwa. Era tugenda kwetegereza mu by'okuyiga baffe bye tugenda okumalamu wiika ennamba. Lwaki obufumbo zaabu? Lwaki obufumbo bwa kitiibwa? Lwaki abavubuka bonna bagwanidde okubutunuulira ng'ekintu eky'omuwendo era eky'omugaso gye bali? Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino, nkusaba otega amatu tuyigire wamu eky'okuyiga eky'olunaku olwaleero. Katusabe. Ogulumizibwe Mukama, osinzibwe ow'ekitiibwa kubanga osaanidde. Tukwebaza ku lw'omukisa gw'otuwadde bw'otuleesewo nga tuli balamu. Tugenda okuyiga ekigambo kyo, jangu otulungamye otuyigirize ng'ekisa kyo bwe kiri. Bwe tusabye awamu n'okwebaza okuyita mu linnya lyo Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mu kitabo eky'Abaebbulaniya essuula ey'13 bw'osoma olunyiriri olw'okuna lwogera ebigambo bino. Okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongoofu. Kubanga abakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango. Ntandisizza olunyiriri olwo kubanga lukulu nnyo mu by'okuyiga byaffe. Okufumbiriganwa kwa kitiibwa. Ekitanda abafumbo kwe basula kirongoofu kitukuvu. Naye abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango. Kye tusooka okutunya mu lunyiri luno kye kino. Nti ekigambo obufumbo kya kitiibwa eri bonna, si eri abazungu bokka, si eri abaddugavu bokka, si eri abaasoma bokka, si eri abagagga bokka, si eri abaavu bokka, naye buli muntu yenna mu mbeera ye gy'alimu, mu social status gy'alimu, obufumbo bwa kitiibwa eriye. Katonda yabuteekawo abuyingiremu. Katonda yabuteekawo abubeeremu. Nga Katonda tafuddeeyo afaanana atya, wabula kasita abanga muntu
Katonda nga yamutonda yafuula obufumbo obw'ekitiibwa eri abantu bonna. Era abamaze okufumbiriganwa ekitanda kubeebaka kibeera kitukuvu era nga kirongoofu mu bufunze nti obufumbo butukuvu. Si kintu ekyatandikibwa mu Constitution ya Uganda. Si kintu ekyatandikibwa omuntu omu mu byafaayo. Waliwo ekitabo kye bayita Genesis Book of Records. Mwe bateeka abantu abasukkulumye ku bannaabwe mu bintu eby'enjawulo. Naye tetulinaamu linnya lya muntu nga ye yayiiya obufumbo. Ekitegeeza nti obufumbo butukuvu. Ate ekintu kyonna ekitukuvu kibeera kyava eri Katonda. Ate ekintu kyonna ekiva eri Katonda kitegeeza tekiriiko ntandikwa, tekiriiko nkomerero yaakyo, naye Mukama akkiriza kibeerewo abantu basobole okukyeyagaliramu. Naye nno obufumbo bulina entandikwa. Era Bayibuli ennyonnyola bulungi nabwo engeri gye bwatandikamu. Naye nga sinnaba kwogera ku ebyo, agambye nti abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango. Kituufu, osobola okugamba nti obufumbo geyeena. Naye kibi nnyo nti ng'oyogera ng'obufumbo geyeena ate eno mu kazigo ko ng'oyingiza abakazi. Ekyo kikulaga bulazi nti obufumbo obwetaaga ky'oyita geyeena tokitegeera. Kituufu osobola okwogera nti abasajja bonna be bamu, abasajja bonna bafu, abasajja bonna si beetaaga. Naye ng'oli ku ssimu yeeyo yinako pornography, ng'oli ku ssimu yeeyo okola sex chat ez'enjawulo. Ng'oli ku mutimbagano yogeerako ebigambo ebinene n'okwekolaakola ebintu ebitategeerekeka. Ekitegeeza nti omubiri gwo guyina kye gukugamba. Gukugamba nti weetaaga omuntu omulala. Gukugamba nti weetaaga omuntu omulala mu bulamu bwo. Omubiri gwo gukugamba nti waliwo ekintu era ekirungo eky'amaanyi kye bayita obufumbo kye weetaaga mu bulamu bwo. Olwekyo bassebo kyava agambye nti abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango. Ekitegeeza nti omuntu yenna agezaako okuyisa olugaayu mu bufumbo naye ate ne yeegomba ebibulimu Mukama agenda kumusalira omusango. Buli muntu agezaako okuyisa olugaayu mu maka naye ate ne yeeyisanga agalimu Mukama agenda kumusalira omusango. Lwaki? Kubanga yamuteekerateekera ky'ateekwa okubeera. Ye kyalowooza nti kirina mugaso naye ate enkomerero ya byonna obulamu bwe ne bukimukakasa nti kirina omugaso munene nnyo era ateekwa okukiyingiramu. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino y'ensonga lwaki mbawadde ennyanjula eno ey'olunyiriri luno nti obufumbo bwa mugaso, obufumbo bwa kitiibwa eri abantu bonna. Teriiyo atabwetaaga. Teriiyo ateetaaga kububeeramu. Teriiyo oyo gwe waasukkuluma. Teriiyo oyo gwe butagasa. Olwekyo buli agenda okuwuliriza ebigambo bino akimanyi nti obufumbo bwa kitiibwa eri abantu bonna. Olaba tubusanga ne mu nsolo. Olaba tulaba ebinyonyi nga biyimba bitendereza. Olaba tulaba ebisolo mu nsiko nga nayo bitendereza. Waliwo Katonda kye yateeka mu ffe. Waliwo Katonda kye yatuzimbamu. Waliwo Katonda engeri gye yatutondamu. Ng'engeri omuganda wange ne mwannyinaze ekwatagana kigambo bufumbo. Era nga singa tumala ne tukisuula muguluka, ne tukiyisaamu amaaso, ne tukitwala nga tekirina makulu, tuba ne bye tufiirwa bingi, tuba n'ebyomuwendo mingi bye tutakuteeko. Tuba tufiiriddwa zaabu Katonda gwe yateeka mu bufumbo. Kale gwe nnaaliyo ng'oyina endowooza enkyamu ku bufumbo. Nga toyagala na kuwulira bya bufumbo bya maka. Nga toyagala na kuwulira kigambo kikwatagana na kuwasa oba kufumbirwa. Njagala nkujjukize nti obufumbo zaabu. Era bw'otabuyingira mu muganda wange ne mwannyinaze oba ofiiriddwa zaabu. Gw'otagenda kujja walala wonna wabula mu bufumbo nga Katonda mwe yamuteeka. Gwe nno omuvubuka. Tugenda kwogerera ddala ensibuko y'obufumbo n'engeri gye bwatandikamu n'enteekateeka za Katonda z'alina eri abavubuka mu kutandika amaka. Ebyo byonna tuli baakubiyiga. Nsaba Mukama akuwe ennyo omukisa ng'ogenda mu maaso n'okugoberera awamu n'okuyiga ebigambo bino.
amaka w'obufumbo Zaabu. Ekyo tuli mu kwogerako mu kaseera akaakaakano. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino. Njagala okutegeeza nti mu mulembe guno tuyina abavubuka bangi abatayagala kuyingira bufumbo. Tulina abavubuka bangi abatayagala kuyingira mu maka. Tulina abavubuka bangi abatayagala kuwasa. Njagala ontegeere bulungi mu kuyigiriza kuno. Bwe njogera ku kigambo amaka, ne njogera ku kigambo obufumbo, soogera ku buno obwakawunduka ku byeddinisa. Abantu ne beesisinkana nga baakubeera bonna emyezi mukaaga baawukane, nga baakubeera bonna emyezi esatu baawukane. Friends with benefit, nedda, soogera ku obwo obufumbo. Abantu we beekanga obwekanzi nga babulimu, naye nga tebayana nteekateeka gye baakola ku buyingiramu. Soogera ku bufumbo abantu bye baafuna kubanga baanywanga omwenge bonna. Kubanga baagenanga mu night club yemu. Kubanga baagenanga mu gym yemu buli omu ne yeegomba omubiri gwa munne. Kubanga baali babeera ku kyalo kimu ng'omuvubuka gy'asomera ayita ku nnyumba omuwala w'abeera ng'adda ewaabwe. Kubanga baali bakola bonna ebijanjaalo. Kubanga baali bazadde ba Luganda. Soogera ku bufumbo abantu bwe bayingiramu olw'ensonga ezo. Abantu nga basisinkana ne bakyamukira bonna ye bakyamukidde ne beesanga nga bali bombi. Lwaki obwo si bwe njogerako? Kubanga obwo si bufumbo. Ekisooka sibuba bwa lubeerera. Ekyokubiri tebuliiko ndagaano ya Mukama. Ekyokusatu n'abamulimu bennyini si bakakafu banaabubeera mu bbanga lyonna. Ekyokuna ne bwe basalawo babuveemu teri ababuuza kibuuzo. Ekyokutaano teri avunaanyizibwa ku bwo. Kati obwo si bwe bufumbo bwe njogerako, agusige maka ge njogerako. Era ago bw'ogabeeramu. Nga gakubonyaabonya, nga gakunyigiriza, nga gakumazeeko emirembe manya ndi formula yali nkyamu tosobola kufuna ansa ntuufu. Naye njogera ku maka agateekeddwateekeddwa. Amaka abantu abagayingiddemu nga bamaze kukkiriziganya. Amaka abantu abagayingiddemu nga bakoze endagaano wakati waabwe mu maaso ga Katonda ali ne mu mateeka. Amaka ng'abantu abagayingiddemu bagenda kugabeera mu bbanga lyonna nga tebagayingidde kulambula, tebagayingidde buli omu kubanga akyamuse ku lw'omulala, tebagayingidde kubanga omuwala ayina feesi ennungi, ayina akabina, ayina entumbwe, nolina okubeera naye omuvubuka ayina ssente, naye nga bagayingidde kubanga bamanyi obukulu bw'obufumbo, kubanga bamanyi nti bagenda kugabeera mu bbanga lyonna era nga beeteefuteefu mu bulungi ne mu bubi, mu bwavu ne mu bugagga, mu bulwadde ne mu bulamu, okubeera bonna emirembe gyonna egy'obulamu bwabwe. Amaka agafaananako bwe gatyo. Muganda wange ne mwannyinaze, njagala okukutegeeza era njagala okukakasa nti bwe nnaaba njigiriza kye kika ky'amaka kyenjwa okubanga njogerako oleme kubuzaabuzibwa. Bavubuka bangi mu mulembe guno tebaagala kuyingirira kigambo kye bayita kutandika maka era nga balina ensonga ez'enjawulo ze bawa. Omusomo ogwa lwaleero gutandise n'abavubuka balenzi. Lwaki gutandise n'abavubuka balenzi? Kubanga be batandika amaka. Kubanga era Bayibuli egamba nti bo gy'emitwe gy'amaka. Kubanga era Bayibuli egamba nti Katonda yasooka kutonda musajja n'amuggyamu olubirizi n'atondamu omukazi. Olwekyo bwe twogera ku maka n'entandika yaagwo tutandika na musajja. Kubanga awatali ye tegasobola kutandika. Era bw'atagatandika tegasobola kubeerawo. Kubanga obuvunaanyizibwa obw'okutandika amaka Katonda yabukwasa musajja mu buwangwa nno bwonna. Kumpi obw'ensi yonna buvunaanyizibwa bwa musajja okufuna omukazi. Abavubuka bayina ensonga ze bawa. Ensonga ezo nga ze zibakuumidde mu butawasa. Bwe kiba nga tebasusse nawo ne babanga okuwasa tebawasa naye nga bakuwana okufa. Ne babanga okuwasa tebawasa naye nga bakabawala okufa. Ne babanga okuwasa tebawasa naye nga ebanyumiza ku masumu naye ebirala bikyafu. Kati njagala ensonga zino tuziyitemu. Abavubuka baziwa ziri munaana ze balowooza nti ziyinza obba ziyiza okuwasa. Ezimu za mazima, endala teziri. Era njagala tuziyitemu. Omuvubuka awulira ebigambo bino amanye obanga ddala ayimiridde ku nsonga y'amazima obutawasa oba nedda.
Ensonga esooka tujiita under age. Eyo nno ya mazima. Omuvubuka yenna tannaba kuweza myaka 2 mugumu. Abeera under age. Abate yeetaga kuyingirira nsonga zikwatagana na kuwasa wadde n'obufumbo. Aba muto nnyo okubutandika. Abata nakula mbirowoozo, abata nakula mu mubiri, abata nakula mu kumanya okusobola okuwanirira institution ennene entukuvu eyitibwa amaka. Olwekyo omuvubuka yenna omulenzi ali wansi w'emyaka 2 mu ogumu. Oyo ayina ensonga ey'amazima lwaki teyandiwasizza kubanga emyaka gye teginnaba kutuuka. Ensonga ey'okubiri, waliwo abasoma abagamba nti nze nsoma nina kumala kusoma ndyoke nnyingira obufumbo. Ensonga eyo ntuufu, bwe kiba ng'omuntu asoma akyali mu myaka egisoma. Kikyengezaako okutegeeza, bw'obeera ng'omusajja okuza owezezza emyaka 3 naye ng'okyali mu nteekateeka ati kammalirize okusoma ndyoke mpase, gwe tolina nsonga y'amazima lwaki towasa. Kubanga okuwasa kukwatagana nnyo n'obukulu bw'emyaka gye tulina, ku lw'ensonga nze ndiba nnyonnyola nga tugenda mu maaso ne semina eno. Olwekyo gwe omuvubuka yenna awulira ebigambo bino ng'olowooza nti olina kusooka kusoma olyoka owase, connection eriwo wakati w'okusoma n'okuwasa ebeerawo ng'okyali mu myaka egisoma. Gamba okyamaliriza digrii yo, oli mu myaka 2, oli mu myaka 3, oli mu myaka 4, osoma masters zo, ogenda zimaliriza ku myaka 2, oba myaka 2, 7. Kituufu, kubanga amaka galeeta okutaataagana, si kyangu okusoma ng'ate eno bw'oli mu maka kikosa. Naye ekyo kibeera ky'amazima mu myaka gyokka egikyasoma. Emyaka egikyasoma oba omaze ogisukka, bwe njogera ku myaka egikyasoma ng'amba tewaliwo emyaka gy'oteekwa okuba ng'ojja kusoma oli mufumbo. Kasita omusajja yenna omala n'oweza emyaka 2, 8 kaakati okusoma eba tekyali nsonga ekuziyiza kuwasa, kubanga emyaka gyo giba gimaze okusemberera emyaka gy'omusajja awasa. Kale nno bw'oweza emyaka 3 olwo oba osoma oba tosoma, tandika okutegeera tekiseera ekituufu kituuse owasi. Ensonga ey'okusatu, waliwo abagamba nti njagala kumaliriza kuzimba. Njogedde specifically kuzimba, sigambye kufuna w'embeera naye kuzimba. Gw'atanafuna w'obeera towasa. Kubanga tosobola kuwasa mukazi nga mugenda kusula ku street. Beera ne w'obeera, naye njogera kubazimba. Waliwo enjawulo nnene nnyo wakati w'obufumbo n'okuzimba. Batono nnyo kumwe abawulira ebigambo bino nga bazadde bamwe baafumbiriganwa baali bazimbye amaka mwe babeera kati. Ensonga etandikisa amaka ezimu ku ezo kwe kwezimba mmwe bennyini. Teri kintu kirungi nga kutandika amaka nga temulina kye mulina, ne mukola mwenna ne mubaako ne kye muteekawo. Mulina bondi gye mufuna. Amaka agatandise ng'omusajja amaze okukola byonna mu nsi n'aleeta buleesi mukazi n'abibeeramu, amaka ago galina engeri gye gamma obwannannyini ku mukazi. Era amaka agafaananako bwe gatyo gabeeramu n'abakyala abalinsekyuwa abalaba ng'ebintu si byabwe. Kale gwe alowooza nti olina kumala kumaliriza nnyumba yo gye tutalimanyirwa ogenda kugimaliriza, gye tutamanyi oba olina n'obusobozi okugimaliriza, bw'obanga ogenda gizimbira mu mwaka gumu oba ogenda gizimbira mu myaka 2 ng'ate okyali mu myaka emito egitannatuuka kuwasa gwe zimba. Naye bw'olowooza nti omuntu oba tannamaliriza nnyumba tawasa, oli ku nsonga nkyamu, kubanga obufumbo bwa njawulo nnyo n'ekizimba ekiyitibwa ennyumba. Ensonga ey'okuna, fear of disappointment. Nze musumba baŋŋaana, buli muwala gwe njogereza ŋŋaana, buli muwala gwe nninaana ŋŋaana, gwe njagala nkujjukize muvubuka gwe awulira ebigambo bino. Si buli mukazi yenna ali mu nsi nti wuwo. Si buli mukazi yenna gw'olaba atambula nti ateekwa kukkiriza gwe. Katonda yatonda nga waliyo omukazi omu agenda okukkiriza emirembe gyonna. Era bw'ogezangako abawala ab'enjawulo nga bakugaana abo si babo. Tomala budde, totambulira mu kwennyika n'otuula wansi, nze abawala baagaana n'akayogereza basatu, buli gwe njogereza bamutwala, bwe nayogereza oli ne bamuwasa, n'enzira kw'ono ne bamuwasa, n'enzira ne kw'oli ne bamuwasa, akati nze eby'okuwasa nabivaako. Tebaali babo, wali na bantu bakyamu. Owuwo gy'ali era bw'onaamutuukako ajja kukkiriza.
Olwekyo tokkiriza biwundu byofunye mba wala abalala abayise kukulemesa kutandika maka aganaaba ag'essanyu. Genda mu maaso ng'oyogereza. Genda mu maaso ng'ozimba era ng'ekirowoozo kirina. Owuwa ajja kujja muzimba amaka aganaawesa erinnya lya Katonda ekitiibwa. Olwekyo tobeera disappointed November bya bufumbo. Abo tebaali babo. Actually wabawona. Era singa baamala ne bakkiriza lwampaka ate wandijjusizza ng'oli mu maka. Naye okugaana kwabwe kabonero akalaga kyabo tebaali babo. Mukama akuteekerateekera wuwo, genda maaso ojja kumufuna. Olwekyo omuvubuka awulira ebigambo bino. Nkwebaza kubanga okyabiwuliriza era okyabigoberera. Obufumbo Zaabu kirabe ekiva eri Katonda. Yabutuwa mu nteekateeka ye ey'Obwakatonda. Tusobole okubunyumirwa, tusobole okuweeyagaliramu, tusobole okusinziira mu bw'okukula, mu kumanya n'okutegeera mu mubiri ne mu buvunaanyizibwa. Era singa omuvubuka agaana okubuyingiramu, aba alina kyafiiriddwa kinene. Ndi ku baana abalenzi abawulira ebigambo bino. Waliwo ensonga ez'amazima lwaki bagwanidde okumanya nti balina okuyingira obufumbo. Era tubadde tuzoogerako. Twogedde ku nsonga esooka ya underage. Kitugamba nti yalina emyaka 21 n'okukka wansi agira alindako. Abamaliriza okusoma. Enebeera nsonga ya mazima ng'okyali mu myaka egisoma. Bw'omala okusukka emyaka egisoma eba tekyali nsonga ya mazima. Kubanga okusoma tekukoma. N'aba emyaka 5 basoma. Ensonga eyokusatu abamaliriza okuzimba ennyumba. Nitugamba nti waliwo enjawulo nnene nnyo wakati w'ennyumba n'obufumbo. Obufumbo tebulina connection na nnyumba. Nti omuntu bw'awasa nga tagirina ng'amaka gafa. Kubanga amaka agasinga obungi mu Africa wantu. Simanyi, ndoza ne mawanga amalala mangi. Batono nnyo abawasa. Ne bamala emyaka 25 nga ennyumba mwe bali yeyo gye baalina nga baakafumbiriganwa. Olwekyo yawula obufumbo n'okuzimba. Omanye nti buli buvunaanyizibwa ate kirabo kiva eri Katonda. Ensonga eyokuna fear of disappointment. Omwala ono yangana n'oli yangana n'oli yangana kati nze mbivuddemu. Owuwo y'atannajja. Buli omwala lwakugaana ng'omukwanya akuyambye. Omusajja omu yawandiika n'agamba nti honesty does not only save the time of others but yours also. Okubeera ow'amazima n'obeera mu essimbu eri omuntu. Tekyono na bwono tekitaasa butaasa budde bw'oli bwokka naye n'obubwo. Olwekyo omuwala yakutaasa bwe yagaana n'atakwonoonera biseera. Kubanga wandyejjusizza nnyo ng'akumalidde obudde bungi. Kale nno totandika kuyimirira awo nze baŋŋaana nedda abaakugaana tebaali babo. Owuwa ajja kujja kubanga Mukama amulina era yamuteekateeka. Ensonga ey'okutaano, some feel they are not financially stable. Eno n'emu ku nsonga abavubuka bangi gye beesibako. Ebyenfuna tebinnaba kutereera. Olaba nze sinza na kulya kakomando. Nkayise kakomando kuba akabeerako chapati n'ebijanjaalo ka 6. Bwe mba nze sinza kulya kakomando. Kaakati ngenda kuleeta omwana w'abandi muliisa eki. Anaaba yaakatuuka nga n'okuzaala azaala. Kati nze ngenda kukola ntya musumba. Olwekyo ebyo nabivaako eby'okuwasa. Kankubuuze ssebo. Ddirwa oyina puloguraamu efuna ssente nnyingi. Gwada kimanyi nti ensimbi mugenyi. Gwada kimanyi nti embeera y'ebyenfuna ekyuka kyuka. Nti leero omuntu abeera na bingi enkya n'aba na bitono. Amakawe gabanga kolebwa byanfuna ebirungi. Olwo abatalina byanfuna birungi bandibadde si bafumbo. Essente abazadde bo ze baakusaasaanyaako okutuusa lwe wakulu okutuuka w'otuuse njagala ozigattegatte ku kalikyuleeta. Oyinza okumaliriza nga bazadde baakusaasaanyaako obukadde obuwera 15. Naye nga bw'otunuulira bazadde b'olwaleero obukadde 15 obulaba mu ki? Olwekyo muganda wange vva mu kwerimba nti okyanoonya ssente nnyingi ziwera olyoke owasi. Teriyo lunaku ssente lwe zigenda kuwera owasi ate teriyo ayina nnyingi ndi akato yaziwezezza era katakolifayinga mu bafumbo. Yensonga lwaki Katonda bwe yali awadda mu omukyala yamuwa omukyala nga talina kantu kye tugamba. Toyina levo ya bugagga gye weetaaga kutuukako nti nakumala kubanga nfuna omusaala gwa 3 million ndyoke mpase. Abafumbo bonna abali mu nsi bameka bafuna obukadde 3 omwezi.
Kubanga obufumbo tebukolebwa musaala gwo. Obufumbo tebukolebwa mbeera ya byanfuna. Newankubadde nga ebyenfuna birungi. Era nga kirungi nnyo omusajja okuwasanga ebyenfuna bye birungi. Naye kaalemu okukozesa ensonga y'ebyenfuna okugaana okutandika amaka. Kubanga bwona alinda ssente ziwere. Olwoli okwobeera omutandisi w'amaka, enkomerero ya byonna ogenda kumaliriza togatandikanga. Abantu bonna abafumbo singa baalinda kumala kugaggawala na kubeera na ssente zibamala olwo ne balyoka bawasa ku kikumi kwandibaddeko omweyawasa. Kale nno ssebo, mu mbeera yonna gy'olimu kasitoba nga Mukama alina kyakuwadde kikyengezaako gamba. Kasitoba ng'olina omulimu ogw'okkola, ng'olina ekintu ky'osobola okuyiiya, ng'olina w'oyinza okutetenkanya n'ofuna akasimbi wasa. Kubanga abakyala tebajja nga ba parasites. Abavubuka bangi beerimba mu ekyo. Abawala si ba parasites, abakazi beekolera. Abakyala bamu bagezi n'okutusinga, abalala bayiiya n'okutusinga. Manya amaka mangi agasukka mu kikumi ng'abakazi be bagayimirizaawo. Abaana abawala be muli nabo ku mukutu wano bonna bakozi. Abaana abawala bonna benda ba ku mukutu guno bonna bakola. They are earning money. Gw'oyinza otya okugamba nti ogenda kuwasa oleete parasite. Ng'olinga agamba nti abo n'awasa omukazi ng'ebyenfuna byo si birungi, ogenda kuba oleese muntu agenda kuliiririra. Katonda tatonda nko mukazi kuliiririra. Katonda yatonda mukazi kuba mubeezi wo. Wasa mu kasente akatona ako k'olina. Okusinziira ku mukyalo ogwo wasizza naawe mugatta amagezi mwezimbe okuva mu katono okutuuka mu kinene. Ensonga y'omukaaga abalala gye bawa, feri ya to make a choice. Actually abamu tebagiwa buwi. Naye nze mbabuulire balemesezza. Bavubuka bangi bandibadde bawasadda. Naye ogumu ku mutawaana omunene gwe balina era naye kibabonyaabonya kye balina, abavubuka tebakola choice. Leero ndi ku baana ba bulenzi. Kubanga bwe batandika amaka, bwe batatereera mu layini, abaana abawala ne baneetereeza batya, amaka tegajja kuba, bajja kusigala nga baboonoona bwonoonyi. Olwekyo bavubuka bangi tebakola kusalawo. Asala ono agamba kangende n'ono. Atambula naye emyezi ebiri, naye atagenda okulaba ng'ate walabika waliwo amusinga. Leero kati mmwe abali ku mutimbagano, ate mmwe ekyammwe kika. Kubanga abantu bapostinga ebifaananyi mu gurupu nga bamaze okwekolako, bamaze okwekubako make up, bamaze okwesigako buli kintu kyonna, bonna nga bafaanananga kwegamba abantu abataliiko kamogo. Oba okyatambula n'ono ogenda okweregereza ng'abaana bayiye ebifaananyi ebirala n'ogamba nedda bannanga ate ono olabika ndi ku mukyamu. Oba okyetegereza nti ono ng'ayina enviiri nnungi ne wajjayo owa feesi ennungi. Oba okyali kuwa feesi ennungi ne wajjayo ow'eriiso. Oba okyali kuwa eriiso ne wajjayo omuddugavu n'ogamba yi black beauty. Oba okyali ku black beauty ne wajjayo omweru n'ogamba ha bannanga ate ono muzungu. Failure to make a choice. N'omala mu ebyo emyaka mukaaga. N'omala mu ebyo emyaka kkumi. Oli kuono ddako ono. Nkutegeeza salawo. Okusalawo obubi kisinga obutasalirawo ddala. Omusajja omu bwe yayogera era bwe yawandiika. Making a wrong decision is better than not making one at all. Waakiri kola okusalawo okufu bagenda omusajja yalonda bubi. Okusinga okubeera nga tolondanga kubanga kitegeeza tulina makulu. Olwekyo abavubuka bonna abawulira ebigambo bino mukole choice. Mutegeere nti abakazi abalungi tebagenda kuggwaayo. Mutegeere nti buli lunaku wajja kubaawo ekiralumbiri kyegwegomba ku mukazi. Naye muteekwa kutuula wansi kukola kusalawo because marriage is a choice. Okuwasa kusalawo. Tebakulimbanga. Okuwasa kuba kusalawo. Teriyo musajja mu nsi yawasa mukazi asinga bulungi. Ja kati oyo omukazi gwe yawasa bannange yasinga obulungi byonna abiri nate bakulimba. Bonna baakola bukozi kusalawo. Pulezidenti waffe Museveni yakola bukozi kusalawo ndi kati kantwale Janet. Tekitegeeza nti Janet ye mukazi asinga obulungi mbakazi bonna abali mu Uganda. Naye yakola kusalawo kwatwala oyo n'aba mukyala we era gwe bakulembedde naye ggwanga. Ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda naye yakola kusalawo naga kantwale n'Abagereka. N'Abagereka wa Buganda Sylvia Nagginda siye mukazi asinga obulungi mbakazi bonna mu Uganda. Naye yakola kusalawo ndi kati ntwala oyo. Togenda kufunayo mukazi asinga bulungi mu nsi yonna ne bona amulindira emyaka 8. Kola okusalawo nti ntwala oyo. Bona kola okusalawo olwo amakaga n'atandika. Kubanga nja kunnyonnyola wandisinzidde ku biki okusalawo naye nsaba okole decision.
Obuta kwa la disijuru umenya na abana abawala. Nimubabo nya abo nya. Narooza oliku ye kumbe wagenda dakumulala. Narooza oliku ye kumbe wagenda dakumulala. Obuka buka bubusi busi. Tori stable. Mukole decision amakaga soboro kutandika. Ensonga y'omusanvu parents denial. Abazadde ne bakugaana. Ekyo nno kisinzira ku buwangwa. N'engeri gye tutunuliramu abazadde baffe. Ninjagadde nkinnyonnyola abavubuka. Kubanga bangi baagaana okuwasa. Kubanga taata yangaana. Kubanga maama omuwala oyo yamungaana. N'aleeta asooka maama amungaanye. N'aleeta owookubiri maama amungaanye. Bayibuli ekugambye omusajja kyanaavanga leka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we nabo banaabeera omuntu omu mu nteekateeka y'obufumbo. Kasi omuntu yenna ayingira obufumbo naye nga bazadde be balina amaanyi mangi mu bwo okusinga ye agamakama fu. Abazadde balina ekitundu kye bazannya mu kuyamba abaana baabwe mu kuwasa ye. Kubanga abazadde bakuze bamanyi balina okumanya bakugu bategeera balaba. Olwekyo omuzadde yenna bw'abanga aziyiza omuvubuka okuwasa ateekwa okubanga ensonga gyawa ya mazima. Naye omuzadde yotomufumbirwa abo baavu twagala bagagga ayotomufumbirwa shaka waliyo abazadde abawa ensonga ezigana bavubuka abaabo okuwasa abaana abawala nga za byanfuna za kwerowoozaako ezimu za buseegu. Tine nawe ni dogena kwa so mukazi ni inga nze mukazi utankuba. Nonya naye kubawala abalungi. Nonya naye kumwala omweru. Nonya naye kumwala omuddugavu. Nonya naye kumwala omuwanvu. Omuzadde si agenda okubeera mu makaago. Era kibi nnyo okuwasa mu kubanga omuzadde ansongedde ku oyo. Tujja kubiraba mu maaso awo naye kye ngamba kye kino omuzadde takulemesanga kuwasa muntu gw'oyagala kuwasa okujjako ng'ensonga zaawa ddala za mazima. Olwekyo va mu njegereze ez'abazadde baŋŋaanyi ne mbuzaabuza n'abaana abawala munnange nandibadde nno okuwasa naye maama ŋŋaanyi nandibadde nno okuwasa naye senga ŋŋaanyi. Senga bw'akugaana omukazi gw'oyagala okwagala kw'olina eri omukazi o ne kutamulwanirira kiba kitegeeza ntubadde na kwagala kwa mazima gy'ali. Ensonga esembayo fornication vice. Bavubuka bangi tebawasa kubanga bakaba. Gwata abakuse. Banayana batyo okulya emmere. Mu nteekateeka y'obufumbo. Katonda yayagala Adamu alumwe enjala nga bwe kinnyonnyolako. Adamu n'anoonya mu nsolo n'anoonya mu nsolo n'anoonya mu nsolo. Ekyamazima nga temuli n'emu emusaanira. Adamu nasigala nga ali lonely. Awo mukama n'akitegeera nti Adamu yesa amisinze omukazi n'alyokamu omukyala. Kaakati omukyala bw'alabika kitegeeza nti ebyetaago bya Adamu byali bimaze okukolebwako. Bavubuka bangi abawulira ebigambo bino kibaganya okuwasa bukaba. Tebalina bwetaavu bwa kuwasa. Gwate lwaki awasanga ayina bataano. Ku Monday ayingiza mulala, ku Tuesday ayingiza mulala, ku Wednesday ayingiza mulala. Ogumu ku muzo ogusinga okubeera omunene oguleetedde abavubuka b'ennaku zino okubeera nga balwawo okuwasa n'abamu ne batabifiirako ddala bawaseeyo nga bakuze ng'amaze kutereera ayagadde abawala bonna baayagadde ebimutamye ssente ze ziige zinaga owaayi kamalirira empase naye nga yekkutidde. Abawala abawulira ebigambo bino bwe mba muyina ekirooto ekibawasa muteekwa okubeera abawala bagenda okkiriza okulumya abavubuka enjala. Bimbera abawala batagenda kukiriza kulumya bavubuka anjira tebagenda kubawasa kubanga bakufu. Olwekyo nsaba mukama atuwe nnyo omukisa kulwa semina y'olwaleero. Ezo z'ensonga ezigaana bavubuka okuwasa gezezaako ku addressing emu ku emu. Nga nsaba omuvubuka yenna awulidde ebigambo bino akiteeke mu nkola. Alime kugaana kuwasa olw'ensonga yonna eri emabbali we. Naye abeere nga mwetefuteefu mu kiseera ekituufu awase olw'amaka gasobole okutandika. Erinnya lya Mukama libeere nga ligulumizibwa. Yesu weebale kubanga oyogedde naffe yongera okutuyigiriza ensonga ezikwatagana ku maka ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amina.